Hello, Uganda. Nze muwanguzi Shadrack okuva mu Health Touch Uganda. Ndi musanyufu olwaleero kubanga waliwo ensonga ate ey'omugaso gye ngenda okubanga njogerako okusingira ddala mu biseera bino bye tulimu, ebiseera eby'omuggalo, ebiseera eby'obunkenke nga buli omu mweraliikirivu ku nsonga ez'ekirwadde kya ssennyiga omukambwe oba kye tuyita coronavirus disease. Ngenda kuba njogera ku nkola ey'okwewala okufuna embuto z'oteyagalidde. Kubanga mu biseera bino ng'abantu bali waka tebalina bingi bye bakola, embeera ey'okwegatta yeeyongedde. Ku muggalo ogwasooka kyategeerekeka nti abawala bangi oba abakyala bangi bafuna embuto ze batetegekedde. Era nga kyaviirako abamu okuva mu ssomero kuba abamu baali baana ba ssomero, abamu tebaali bafumbo, ensonga ng'ezo. So ng'ate ebintu ebyo byonna bisobola okwewalibwa. Kyova olaba ngenda kugezaako okuddamu ku bibuuzo ebimu ebitubuuziddwa, ate bw'oba ng'olina ekyo ky'owulira kye wandyagadde tukooneko nga si kikoonyeeko, era ojja kuba obuuza wonna w'oba otusanze oba w'osanze vidiyo eno ku mitimbagano gyaffe omuli Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, YouTube, Twitter. Zonna osobola okuteekayo ekibuuzo ekyo ate ne tulaba engeri y'okuddamu. Abantu abamu babuuza nti kya magezi okukozesa eddagala eriremesa okufuna olubuto oba okukozesa enkola eremesa okufuna olubuto mu biseera bino eby'omuggalo oba mu biseera bino ebya pandemic eyafiira ku kirwadde kya corona. Njagala kugamba nti ye kya mugaso nnyo era kirungi okukozesa enkola eyo, kubanga okufuna olubuto lw'oteyagalidde kintu ekimalako emirembe, kintu ekiviirako abantu abamu okwagala okuggyamu olubuto. Ate nga tukimanyi nti mu society yaffe ne mu ggwanga yaffe lino tekikkirizibwa oba tekiri mu mateeka okuggyamu olubuto. Kati olw'okuba nti tekiri mu mateeka, abantu abamu bagenda maaso ne bafuna engeri y'okuggyamu olubuto naye ate nga beekwekerera bwekwekerezi. Kati olw'okuba nti babeera bali mu mbeera ya kwekwekerera, kibaviiramu ate n'okufuna obuzibu obulala ekiyinza n'okubaviiramu okufa. Kati ebyo byonna okubyewala, kiba kirungi ne weewala okufuna olubuto lw'oteyagalidde. Kyandibadde kirungi n'ogenda ku ddwaliro erikuliraanye eririna enkola ey'ekizaalaggumba oba eya family planning, ne bakusomesa ku nkola ez'enjawulo n'olondako enkola esinze okukusanyusa. Kyandibadde kirungi omusawo yenna gw'oba ogenze okutuukirira n'omunnyonnyola bw'oba ng'olinamu obulwadde obw'enjawulo, okugeza abantu abalina sukaali, abantu abalina pressure ya waggulu, abantu abalina kansa owa mabeere okusingira ddala, abantu abanywa sigala, abafuuwa sigala, kyandibadde kirungi omusawo n'omubuulira kuba ekyo nakyo kiyambako mu kumanya nkola ki eya family planning eyinza okukolera ate okusinga endala. Abantu abamu babuuza nti njagala kwewala kufuna lubuto naye nkoze ntya mu biseera bino? Nkugambye nti genda mu kifo ewali eddwaliro erina enkola eyo oba service ezo eza family planning bakunnyonnyole bakubuulire. Wabula bw'obeera mu mbeera nga tosobola kutuuka ku ddwaliro eyo olw'ensonga nti entambula kati yaggalwa, abantu si kyangu okutambula okuva mu kifo ekimu okugenda mu kirala, osobola waakiri okufuna obupiira, bwe tuyita obupiira kalimpitawa oba ziite kondomu, ekyo nakyo kisobola okukuyambako obutafuna lubuto. Ne bw'oba ng'oli mufumbo nga toyagadde kufuna lubuto, osobola okukozesa enkola eno ey'okukozesa obupiira. Ate obupiira buyambako nti bukutangira okufuna olubuto lw'oteyagalidde naye era bukutangira n'okufuna ebirwadde ebiyita mu kukaba oba mu kwegatta. So kyenva nkuwa amagezi nti bw'oba ng'osobodde bufune. Ate waliwo akugamba nti kyantabuseeko saasobodde, era wabaawo engeri gy'osobola okwewala okufuna olubuto, waliwo empeke z'osobola okumira
musawa nsavu mu bbiri nga tezinnayitawo notafuna lubuto ne wankubadde oba ng'omaze okwegatta. Naye njagala okwogera ku nsonga eyo nti si kirungi mpekezo okuzikozesa buli kaseera kuba abamu bagikozesa nga mmundu kya kulwanyisa nti buli kaseera bwe nnaabanga nsobezza nja kugenda nfuna empekezo zino zisobola okuleetako obulabe singa obeera ng'ozikozesereza ebbanga ppanvu obanga okufudde muze ogw'okuzikozesa kuba zirimu ebirungo bye tuyita hormones ebibeera mu bungi ebiyinza okutuusaako obulabe singa obeera ng'ozikozesa buli kaseera. Wabula bwe kiba nga kikuguddeko osobola okuzikozesa ate ne kikutangira okufuna olubuto lw'oteyagalidde. Ekibuuzo ekirala kye babuuza abantu nti ndimu oba akaweta, waliwo bwe tuyita bu implants, waliwo bwe tuyita bu IUDs bwe bateeka wansi eyo. Baali bangambye nti kalina okuggibwamu obudde bwe buti naye entambula si nnyangu, sirina ngeri ya kugenda mu ddwaliro kukaggyamu. Njagala kugumya nti teweeraliikirira. Tewaliwo mutawaana gwe kagenda kutuusaako newankubadde ng'obudde bwako bukaggyamu buyiseeko. Era togezaako okugezaako kkejjiramu kubanga tekiyinza okkuviiramu omutawaana. Ensonga eyinza okubaawo yokka nti kajja kuba tekakyakuwa bukuumi bwe weetaaga oba bwe kalina kuwa kubanga ekiseera kyako kiweddeko. Wabula kajja kuba tekalina mutawaana ekitegeeza nti basobola okukaggyamu olunaku lwonna lwe babeera basobodde oba lwe bufunye okugenda mu ddwaliro. Teweeraliikirira. Waliwo ababuuza nti twawulirako nti obulwadde bwa kolona buleetera omusaayi okwekwata ebitole ate era nga tukimanyi nti waliwo empeke kusinga ezo eza combined oral contraceptives tuziyita COCs. Combined oral contraceptives nti nazo zisobola okuleetera omusaayi okwekwata obutole mu mubiri. Nti kati singa omuntu abeera ne COVID ate ng'ali ku mpeke ezo omusaayi gwe guba tegusingewo nnyo okwekwata obutole, awaliwo ensonga era erimu eggumba. Naye kye njagala okugamba nti bw'obeera nga olina obulwadde bwa COVID naye nga si bw'amaanyi ng'olina obubonero butonotono, omusujja, olutwetwetwe, oyinamu engeri ya bunafu mu mubiri oba n'abamu babeera tebalina kye bawulira wadde, njagala okugamba nti tolina mutawaana gw'amaanyi oba omusaayi gwo tegugenda kwekwata kitole newankubadde ng'okozesa empeke zino eza combined oral contraceptives. Wabula bw'obeera nga oli muyinnyo olina obubonero obw'amaanyi obuleeteddwa ssennyiga n'omukambwe okugeza osabubi bwe tukebera okisijeni waali wansi, olumizibwa mu kifuba, ensonga ng'ezo tukuwadde ekitanda mu ddwaliro mazeyo okukyenkana nnaku musanvu oli ku kitanda totambula, kye tukola tukugamba nti eddagala lino lirekera awo. Era bwobanga oli ku ddwaliro abasawo b'olina okubagamba nti nkozesa ku ddagala bwe liti ne bakugamba nti lirekera awo kubanga lijja kwongezaamu nnyo ate emikisa egy'okufuna ekirwadde omusaayi gw'okwekwata ebitole ekiyinza okukuleetera obuzibu obw'amaanyi. N'olw'ensonga eyo njagala kufundikira nga ngamba kikkirizibwa era tekirina mutawaana okukozesa enkola ey'okwetangira okufuna olubuto lw'otayagadde mu biseera bino eby'omuggalo, mu biseera bino ebya COVID. Leka tubeere nga tukola nnyo mu kuziyiza okusinga okukola okujjawo kiri ekiba nga kimaze okutuukawo. Osobola okwewalira ddala okufuna olubuto ate enkola ekuyamba okwewala okufuna olubuto nayo weeri. Muwanguzi Shadrack, Health Touch Uganda, follow the light.